Tubaniriza mu kitambiro ekya Bizonto ekya wiiki eno nga tusinzidde ku SH Hotel e Makerere. Kale abafu n'abalamu namwe abakyatambula naye nga mwafa kati nno ebintu byampuna. Ssegiriinya yafuna akalulu kamu bwe kati ne twebuuza nti ii Mungu kaali Omusiraamu ki ekyamugaana okugenda ewa Seeka Umaaru okufuna dduwa ez'omukisa. Kale kambakwase Ssaabazonto ansinga obusiru n'obugwagwa era asinga okumanya ebya mukwano gwe Umaaru nate abitebye. Bizonto. Ssaabazonto. A minute with Bizonto is better than 5 rounds of hot sex. Ssegirinya yafuna akalulu kamu ate nako alabika yabba kabbe. Nga lwaki mulowooza naye teyeeronda? Bw'oba nga gwe Ssegirinya osobola okulonda Ssegirinya. Kati olwo kiki ekyamusuula? Bano baali balonda sipiika si ddiikuula. Naye yandibusobodde. Yandyogedde lulimi ki atasobola yadde okutereza ekigambo good morning ne tuddamu n'obusungu obukambwe nosense emirundi esatu. Nonsense, nonsense, nonsense. I believe in Bebe Cool, in Bebe Cool. I believe in Bebe Cool, son of Bidandi. Ayimba nnyo ennyimbe z'amakulu kusi kusi boggolako waya waya nkuliyo mwakoze mwakoze bubi nnyo bubi nnyo okukuba Bebe Cool obucupa obulimu obulimu musulo oguwunya kigambibwa mbu gwabadde guwunya ng'ogwa Bajjo. I believe in Bebe Cool, in Bebe Cool. I believe in Bebe Cool, son of Bidandi. Kale tusaasira Big Size omukuba omusulo, wabula tusaba Big Size engeri gy'oli mu gavumenti genda ofune obucupa obwo omusulo bagutwale ku DNA bwe banaamala okuzuula results zikomewo olabe Bajjo Full Figure n'Abitex nga ebitundu by'ekyama bivunda kubanga omusulo nkakasa gwabwe. Kale bwe baakuba Kusaasira nakati akyakolimira abaamukuba. Bwe baakuba Big Eye baamuwaliriza n'okwetondera Bobi Wine. Bebe Cool baamukubye n'ayongera okubakuba omuziki nabo ne bamwongera obucupa ng'ate bulimu omusulo. Bebe teyavudde ku mulamwa paka obucupa bw'omusulo olwe bwabaweddeko. Kati tugambe tutya nti Big Size asigala Big Size. I believe in Bebe Cool, in Bebe Cool. I believe in Bebe Cool, Gagamero forever. Mwami Bajjo nawe Abitekisi mukyusemu mwogera nnyo tebimu tebinyuma twebuuza mwavawa mwavawa mmwe Mwami Bajjo nawe Abitekiso w'enkofiira. Kale mu mbeera eyo tuyozayoza Bebe Cool okubeera ddalingi w'abali mu buyinza. Ye lwe yakubiddwako abakubi babakwatiddewo mbagirawo bambi n'atabeera mubi n'abasonyiwa mu lujjudde. Tuwakanya ne sekuwakanya yenna ebigambo bya Bajjo n'Abitex bagamba mbu Bebe Cool ye yapangidde abakubi be. Kye twebuuza ku bakubi bano lwaki tebalina tageti obwedda bakasuka nga Bebe Cool teyeewoma teyavudde na mu kifo wadde naye tebampimyeko yadde. Ekyo kitegeeza ki? Nti instructions bwe zaabadde zigamba nti mukasukire kumu naye bwe munkuba sibasasula. Katusuubire bannaffe nti abakubi basasuddwa bulungi mu maaso eyo tetubalabe ku TV ku live wire ssaako ne round about nga bayomba nti Bebe wabakwasa Ndawusi ssaako ne Kirebasoni ssente zaabwe n'atazibatuusaako bulungi era nga bamaze okukasuka obucupa bwabwe. Kale tukozese omukisa guno okuyozaayoza omuwala Cindy. Nti Cindy kulika ensi yabadde emanyi ogenda kuwemuka. Be wayise ne bagaana okujja. Bakuwonyeza agasiraani gaabwe. Rema twawonye muwone. Yali ajja kuyigiriza okuwasa abasajja. Mbu Shiba ne mu Kampala teyaliimu. Mbu baamulaba dda Masaka n'enkoko ya Lujumba. Nga yeerabidde nno. Mbu okolagana ne Muhangi atuulako emisambwa gy'Abakiga. Okutwaliza awamu. Sho yonna yatambudde bulungi. Ekyabuzeemu kiri kimu. Bye wayambadde tebyanyumyemu yadde. N'olwekyo abantu bagamba nti enkunama erabika teyakutteyo bulungi. Tewatukunamidde bulungi Cindy nga bwe twadde tusuubira naye tugendere awo sheddako jangu mu nnika yokka. Omuyimbi Cindy kulika nnyabo. Walase Uganda nti oli munene, bulijjo bagamba mbwogenda swala, wabalase nti oli kingi ow'amaanyi. Mulese omuwawaabirwa. Kyekyo ddala, ffe tuze n'abawawaabirwa nga be bantu abatayagala Bebe Cool. Bakomererwe. Bannange, ekisajja mukyagaza ki okukisojja ne mukisojja ne musojja Bebe Cool? Muyise no kisajja, kubanga nammwe bwe mukiyita. Bakomererwe. Muleke omusajja akole byayagala, naye muntu nga ffe, era naye byakola abikola ayagala. Nammwe mukole ebyammwe bye mwagala. Bakomererwe. Mukkirize nti ennyimba zaakyo muzaagala era muziwuliriza. Bamwegalira mu bisenge ne muziwuliriza, abalala mutambula mu motoka zammwe nga zemuwuliriza, kyokka muva ne muvuma omusajja. Bakomererwe. Muvumye omusajja ne muvuma Bannange, omusajja ne bw'alina mumutandikako ne amalevu. mutandikako bw'alina amalevu, bw'ayakula ogubiri. Bane, muve ku musajja, mumuleke naye abeereko n'emirembe. Bakomererwe. Mwamutandikidde ku bucupa, bannaye, bulijjo Banna. mubukuba balala, mwatandise Katumanyi nti muli obucupa. ku mwavu. Bannange, bwe munaakuba omusajja obucupa, mugenda kwesasulira bubi nnyo, kigenda kubaviiramu ebizibu bye mutalabanga. Bakomererwe. Mumwogerera nemumwogerera nga Byonna. bw'atazimba, bw'atakola ki, bw'atakola ki. Mbu mumpale mutono. Mbu mumpale buntu butono bwogera ne musajja, lwaki temumuleka? Bakomererwe. Mukazi we mutandise okumusojja, mutandise okuvuma keeke ze, mutandise okuvuma ebintu. Oba keeke temuzaagala, Oba keeke gyeziri temuzaagala, ewalala. muzireke mugende mugule ewalala. Bakomererwe. Okuwagira Museveni gwafuuka ddi omusango? Kibi. Mutandike okuvuma. No, no, naye awagira Museveni. Ah, togira wamma, naye nga muvuleke omusajja, temusojja musajja. Si buli awagira Museveni ndino kuba musango. Bakomererwe. Bannange, muduula, mugamba mbu aduula, ne mugamba Oli mbu mwana aduula wa ensi, mugagga, oli mwana mwana wa wa mugagga, minisita. mwagala ayogere biki? Bino bina byaduula, mbadde manyi byalina okwogera. Bakomererwe. Muve ku mwana wooli, muve ku mwana wooli. Mutandise okumwesombamu, mutandise okuga simanyi omwana akola ki, simanyi omwana akola ki. Kendrick, Muve muve ku mwana Kendrick. w'omusajja, bannange. Bakomererwe. Oba asala ebimeme, yasale. Asale. Oba asala byayagala. Abalala Si wa diguli, si wa diguli. si Muleke professor. abeere mu mbeera gyayagala bana okubeeramu. Bakomererwe. Kale kati musimbule essaawa zino, mutambule mugendeko entinda, mugule ku keeke z'omwana muwala, mukyala we, mulyeko, mulye obuwoomi bw'omusajja oyo bwabibeerako ewaka, nga ebewena ku keeke emisana n'ekiro ne ku makya, ngali ku keeke ezikoleddwa omukyala ali mu kulya. Bakomererwe. Kale mwetonde, yetonde. Tasobola kwetonda. Wala Bebe Cool, tukuwolereza omulundi ogusoose ne tukusaba tuddamu kuyimba n'ojjamu essaati, kubanga kati otuuse okufuna abazzukulu ne bakamwana bakulaba amalevu mu kifuba, naye tugenda kwegatta tukuyimba akayimba ke twasoose nga batugamba nti "Hihi." I believe In Bebe Cool, in Bebe Cool, I believe in Bebe Cool, son of Bidandi. Ayimba nnyo Ennyimba ez'amakulu. Kusi kusi. Boggolako waya waya nkuliyo. I believe In Bebe Cool, in Bebe Cool, I believe in Bebe Cool, son of Bidandi. Hats off, Nange baby. badde yavuddeko dde empewo.